Brought to you by New King Size Morbid Family Soap. Brought to you by New King Size Morbid Family Soap. A mobile in all day confidence in you. Morbid all day confidence. Olwalero mu Masengejje president bamulowo olwalero mu Masengejje president oluseregendere motoka mbalirire dako pia oluseregendere motoka bagenda kugulira lupia nezo mu myuka alupo nazo bagenda kugula mpia nezo mu myuka alupo nazo bagenda kugula mpia abalengerere wala bagamba nti omwaka guno ogutandise abalengerere wala tegwandika lubambi omwaka guno okukire ekiyise tegwandika lubambi enfuna n'okukwadda amagezi tuli bubinyo yes ne banno bwe bakwadda amagezi gwe mulundi ogusose ne banno bwe tugenda okuba gwe mulundi ogusose tugenda kubeera n'emisolo tugenda kwongeza emisolo tugenda kubeera n'emisolo government egenda kufuna sente nyingi okuva ku bantu government egenda kufuna sente Government elagidde kampuni yayo n'endala ey'obwannannyini. Government elagidde kampuni yayo n'endala ey'obwannannyini. Nga zinoonya amafuta agayinza okubeera yo. Nga zinoonya amafuta agayinza okubeera yo. Nacho kiri kubigenda okutwala ensimbi. Mobit all day confidence. Wewawo nyongedde nate okukwaniriza ku NBS Amasengejje nyongedde nate okukwaniriza ku NBS Amasengejje Amesengejje. Jagwe Mike Mutagana yakozesa ulimi. Ministry ya Government ezebitundu ekakasizza nti okutandika mwezi ogenda kuweereza sente eza parish development model egenda kuweereza sente eza parish development model ebyetaagisa okufuna sente obukwakkulizo obwetaagisa ministry omwezi ogw'omukaaga we gunaatuukira ng'ebibiina byonna omwezi ogw'omukaaga we gunaatuukira ng'ebibiina byonna Bannayuganda bangi okwetooloola eggwanga abatunuulidde okuteekateeka ya gavumenti eyaparish okuganyulwa mu nteekateeka ya gavumenti eyaparish development model ensimbi z'emiruka ze yabasuubiza okubabbulula mu bwavu ng'ezibw'ebibiina by'obwegassi minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi ategeezezza nti omwezi ogw'omukaaga we gunaatuukira ensimbi zino zijja kuba zituuse ku buli muluka ensimbi zino zijja kuba zituuse ku buli muluka omwaka guno gukugwako omwezi ogw'okubiri omwaka guno gukugwako omwezi ogw'okubiri omwaka guno gukugwako disitulikiti zonna ne saako zonna nga zimaze kutuuka omuntu asabye kukozesa esente ezo azifuna omuntu asabye kukozesa esente ezo azifuna omwezi ogw'omukaaga gavumenti ejja kulaba nti buli muluka omwezi ogw'omukaaga gufunye esente buli muluka gujja kuba gufunye esente ez'okuwa abasuubiza abatuuze miliyoni kikumi omuluka gw'omukaaga Majezi atubulidde nti abavunaanyizibwa kakano beekebejja ebyetaagisa byonna okutuukiriza empulumbirwa kino eziyinza okubalemesa okutuukiriza ekiruubirirwa kino Mungeri yemo, uchiko ulufuzira lwa kiriza kampuni, ya government neyo wananyini, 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 ya government neyo wananyini,
Limited DJR Group applied for Tulako applied for and Tulako Castro Bank and the second and company Uganda National Bank company and the second company Uganda National for company Castro Bank applied for and Amuka. NBS Amasengejje Chisache NBS Amasengejje abategera obulungi ebyenfuna nebyo bufuzi abategera balabudde bana Uganda nebyo bufuzi byobiri ntibalabudde bana Uganda ntibese biri ntikubanga omwaka gwe biri mwena ogudda ko kugena kubera mu 2023 kugena kubera mu zisinga mu balira ebya zigena kusinga kutekebwa zisinga mu balira ebya zigena kusinga kutekebwa mu kusasa omwaka gwe byensimbi 2023 omwaka gwe byensimbi 2023 NBS Amasengejje. Abategera ebyenfuna wamu n'ebyobufuzi bwe bayogedde abategera ebyenfuna wamu n'ebyobufuzi bwe bayogedde
kakati okusinzira ku nsonga gye twayogeddeko kakati okusinzira eyababaka abakiikirira abalonzi mu parliament kyeraze lwatu nti abalonzi si ba parliament kyeraze lwatu nti abalonzi balowooza nti bafuuka musugu w'ekanyanya bukya babalonda okubakiikirira engeri y'emu era twalabye abantu abasinga Umulemi okutusa mu parliament hakim Hatman alugwa sekaya katubuze banachibuga Kampala omubakawo omumanyi banachibuga Kampala omubakawo omumanyi omubakawo bulungi nyose yani Dr. Christine Ndiwalana obulire abantu obaddala atusiza ensonga obulire abantu obaddala atusiza ensonga omubaka wakoze bulungi Ndiwalana bukomansi yaja mu parliament akoze bulungi natesa kubanga yaja mu parliament natesa gorobolenge kigaga bereza sede tukulo lugudo okuveka gorogolo bwacho bwagamba omukuru sebo ono yebwa acho bwagamba omukuru sebo omubaka wo omumanya omubaka wo omumanya erenso yani amanya erenso Atusiza ensonga ze zikuluma mu parliament. Atusiza ensonga ze zikuluma mu parliament. Ensonga mu parliament yabayirayo bubezi balina mulimu eranze mbawawa babayirayo bubezi mulimu eranze mbawawa banga parliament yetaga kuchusa constitution kichani badde yetaga report basobolera kujichu kichani badde ensonga chenkuru gwe singo kulume kutuka kongo omuntu chenkuru gwe singo kulume kutuka kongo omuntu joga ensonga erina kubeera awo nga constitution y'ekyusa obuyinza babubeere nga basobola okukola kubaka tebasobola okubeera embeera gye bali tebasobola omukulu sebo sembera oyogereko naffe ku lutimbe omukulu sebo omubaka wo omumanyi omubaka wo omumanyi bo abasigaddewo abakukiikirira bo abasigaddewo abakukiikirira bo ensonga yo bagituusiza